mwe abatulaba era abatuwuliriza mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amanya gange nze ayesibwa Evan era ndi muweereza wa Mukama, mpeereza wansi w'omusumba wange Esther Tolyagenda wano Commission of Power Church ekiwatule. So nsanyuse nnyo okwogera gye muli eri okweza gye muli eri emyoyo gyammwe. Nzikiriza nti mu dakiika eziddako Katonda agenda kukumpeera omukisa. Olunaku olwaleero Sitaani erina ebyokulwanyisa bingi byezze ng'ekozesa okulwanyisa ekkanisa, oba olyawo abantu abamu ne tubitegeera, oba olyawo abamu ne tutabitegeera, oba olyawo abantu abamu ne baguyita mulembe, naye nga ky'ekyamazima Sitaani nga kyakulwanyisa kya Sitaani eky'amaanyi era ekiremeseza abaana ba Katonda ennaku zino okuweebwa omukisa. Abamu ne kibaleetera okufa, abamu ne kibaleetera okulemererwa, nkireeta ebintu bingi mu bulamu bw'abaana ba Katonda, naye ng'ekyamazima ekyokulwanyisa kya Sitaani ekyo tebakoze eki, tebakitegedde. Olwaleero njagala kwogera ku kyokulwanyisa kya Sitaani kye bayita akamanyiiro, what we can call in English familiarity, I think. Yeah, familiarity, akamanyiiro. Mu kanisa y'ennaku zino ekyamazima akamanyiiro ke kamu kyekyokulwanyisa kimu Sitaani kyakozesa okulemesa era oba okuziyiza abaana ba Katonda okutuuka kye bandibadde balina okutuukako. Mu byawandiikibwa Bayibuli etusomesa, Yesu Kristo yagezaako emirundi mingi okutugamba ng'agezaako okusomesa. For example, bwe tuddayo mu kitabo oba kansooke tusome mu kyawandiikibwa Luka essula y'okumi essula y'okuna. Luka essula ya kuna, olunyiriri lujja kutandikira ku lw'ekumi nnya 17 ekitabo kiba kya Luka 17. Yesu agamba bw'ati, Bayibuli egamba nti ne bamuwa ekitabo kya nnabbi Isaaya n'abikula ekitabo n'aba ekitundu ekiwandiikibwa nti Omwoyo gwa Mukama guli ku nze, kubanga yanfukako amafuta okubuulira abaavu ebigambo ebirungi, antumye okutendera abanyage okuteebwa, n'okuzibula abazibe b'amaaso, okubata ababeetentebwa, okutendereza omwaka gwa Mukama ogwakkirizibwa. N'abikako ekitabo n'akiddiza omuweereza n'atuula. Abantu bonna abaali mu kkuŋŋaaniro ne bamusibako amaaso n'atanula okugamba nti, leero ebyawandiikibwa bino bituukidde matu gammwe. Bonna ne bamutegeereza ne beewuunya olw'ebigambo ebyekisa ebivudde mu kamwa ke. Ne bagamba nti, ono si ye mwana wa Yusufu? 23. N'agamba nti, temulirema kuŋŋamba lugero luno nti omusawo yeewonye wekka. Byonna bye twawulira nga bikolerwa e Kaperunawumu abikolere ne wano mu kyalo kyanyu. 24. N'agamba nti, mazima mbagamba nti tewali nnabbi akkirizibwa mu kyalo kyabwe. Naye mazima mbagamba nti waliwo bannamwandu bangi mu Isirayiri. Mu biro bya Eriya eggulu bwe lyagalibwawo emyaka 3 n'emyezi 6, enjala nyingi bwe yagwa ku nsi yonna. Eriya teyatumibwa eri omu ku bo, wabula Ezerofesi omu mu nsi ya Sidoni eri omukazi namwandu. 27 wemala nalwo. Era waliwo abantu bangi abagenge mu Isirayiri mu biro bya Erisa nnabbi. Tewali n'omu ku bo eyalongoosebwa wabula Naamani yekka Omusuuli. Yesu yeebazibwe. Ekyamazima tugenze kulaba Bayibuli Yesu bajja ali mu yeekaalu ali mu kumubuulira. Kati wano Yesu ali ku kyalo ky'ewaabwe, ali ku Nazaaleesi ababuulira enjiri.
alimu kuwulira enjiri nga bagamba nti ebyawandiikibwa bino bye musabye era bibulijjo bye musoma era bye muwulira bituukiridde mu matu gammwe. Bano abantu ne bagamba bituukidde bitya mu matu gaffe. Ono mutabani waani? Mutabani wa Yusufu ne Mariyamu ne baganda be tusiiba wamu nabo. Oyo yagamba nti bituukiridde yeyita omwana wa Katonda. Kati bano waliwo ango gye balabiramu Yesu. Yesu bamulabiramu ango eya mwana waani? Wa Yusufu ne Mariyamu. Eno ango ey'omwana wa Katonda tebanaba kugitegeera, tebagimanyi. Kati ku lw'ekyo olw'obutamanya ne bamanyiira Kristo. Kristo bwe bamumanyiira ekyamazima ebyamagero byonna ebyakolebwa mu mawanga Yesu byakolanga mu za Kaperinawumu, byakoleranga mu bibuga ebirala ewaabwe wenyini ku kyalo ky'ewaabwe tebabifuna. Kyenjagala kubuuza kiri nti ewaabwe olowooza ku kyalo ky'ewaabwe tewaliyo balema? Gyabaliyo. Ewaabwe ku kyalo ky'ewaabwe tewaliyo abalwadde abangi abaze b'amaaso? Baaliyo. Abalema tebaliyo? Baaliyo. Abagumba tebaliyo? Baaliyo. Naye kiki ekibalemesa okufuna ebyamagero? Kubanga Bayibuli etulaga bano abantu banyooma Kristo, bamanyiira Kristo, bamulaba ng'omwana wa Yusufu ne Mariyamu, omuntu gwe basibe wali awamu naye, bamanyiira Katonda. So omulembe guno gwe tukoma okumanyiira Katonda, gwe tugenda kulaba omukono gwa Katonda. Abaweereza tutuuse ekiseera tumanyire Katonda. Yesu yebazibwe. Yesu ne tumumanyira mu ango emu, ne tumumanyiira mu ango emu. Yesu yebazibwe. So ekyamazima ng'abantu b'omulembe guno tulina okuddayo, tuddeyo mu kutya Katonda mu mazima. Akamanyiro ke tubadde tumumanyiramu, bwe tumanyiridde Katonda ntulowooza nti amaanyi ga Katonda tegakoze eki? Tigaliyo. Abantu bazze mu kanisa bamazeemu emyaka naye nga tebatoola kuwonyezebwa kwabwe. Abantu ne bajja ne bawona ne bagenda, naye gw'obadde mu kanisa emyaka 3 naye nga tolina n'essanyiga gye wajja naye tewonanga. Lwaki? Tugambe nti amaanyi ga Katonda tegakyaliyo? Weegali. Tugambe nti abaweereza ba Katonda tebaliko amafuta Katonda takyabakozesa? Akyabakozesa. Naye gw'akamanyiiro ke wamanyiira Katonda ke kakulemesa okufuna ekyamagero mwanyinaze. Taata wange, jjajja wange, sengange, muganda wange, muweereza munnange, ekyo kye kukulemeseza Katonda okukukolera. Okwagala okuli okwasooka twakuta nga bantu twakalokoka tubeera n'okwagala Katonda. Tuba tutya Katonda, tuyayanira Katonda. But the time grows on, ng'obudde bweyongera obudde nga bugenda, tujja nga tumanyiira Katonda. Ojuga lulinga wakamala kulokoka ng'omusumba gamba kwa abantu batano Mukama waffe Yesu, Mukama ajja kuwa omukisa n'obanoonya, ng'olina okutambula banoonye n'obagamba abantu 3 n'ogolokoka n'ogamba Mukama agenda kuwa omukisa, Mukama agenda kuwa omukisa, Mukama agenda kuwa omukisa. Naye essaawa n'omusumba n'obagamba wa musumba bya bulijjo mu bitugambye tubikooye. Kamanyiiro. Tutuusa ekiseera ne tumanyiira Katonda ne kisuka. Kati Katonda nabanange naye n'asirika. Nagamba abantu bano bamanyidde kansirike. So nga Setaani alina ekyokulwanyisa ekyakamanyiro mu kanisa, akitadde n'ebyiffe abaweereza ne tumanyiira Katonda. Katonda n'omumanyiira mu ngeri emu oba endala. Experience ntanga kukozesa experience, kubanga Katonda ensonga lwaki amakanisa ganaku zino gazze gagenda gava ku mulamwa, bana b'obulimba bagenda bameruka. Katonda ajja lunaku lwe nakugamba Rhema word. I always tell people there's a big difference between a Lagos word and a Rhema word. Waliwo ekigambo kyebayita Rhema. Katonda ajja n'oba ng'osabira omuntu n'akugamba kwata akatambaala ko koba omuteekako, kizze nga Katonda yakoze ekyo kya ddakiika eyo, kikola eddakiika eyo, kimalira eddakiika eyo. Kati abamu nitukifuula doctrine ne tumanyira Katonda buddakiika bwe bakuleetera okusabira n'oba ng'omuteekako ki akatambaala, n'obulwojja n'omuteekako akatambaala, bulwojja n'omuteeka akatambaala. Kati Katonda n'akivaamu. Kati bw'akivaamu kubanga omumanyidde, kati n'okomeekeza Katonda bw'avaawo Setaani n'ayingirawo. Yesu yeebazibwe. N'okomeekeza ovudde ku mulamwa, y'ensonga lwaki abantu baga obutambaala buddakiika. Oluusi nga Mukama yakimugambako olunaku olumu naye bwe kyavaawo ne kiviirako ddala. Katonda n'akivaamu ekigambo ekyo kyajja buzi, naye wamanyiira Katonda n'osigala ng'okikozesa. Kyatuuka ku Musa olunaku olumu. Musa Katonda yamugamba genda okole ki? Genda okuba oluzi ogwasooka, genda okuba ekujjinja oveemu amazzi. N'agenda n'agakuba.
ekigambo kya Katonda kyali kimugambye akole ki agenda akube ku lwazi abaana ba Isirayiri bafune amazzi era bwe yalukuba ng'ekigambo kya Katonda bwe kyali amazzi gakola ki gajja abaana ne banywa. Yesu yeebazibwe. Ne kituuka ekiseera abaana ba Isirayiri nnyota n'eddamu n'ebaluma ne beemulugunya eri Musa n'adda mu maaso ga Katonda. Mukama n'amugamba genda olagire olwazi. This time Katonda tamugamba kukuba amugamba genda olagire. Genda oyogere olwazi lukuwa amazzi. Kati ye Musa agenda n'experience agenda n'akamanyiiro kali n'agamba kubanga luli bwe nakikola bwete gajja n'agenda n'akwata omugo pa nga tamanyi takuba Mukama we Kristo Yesu. Era ekyo kyamulemesa okutuuka mu nsi ensuubi kubanga yagaana okuwa ekitiibwa Katonda mu maaso g'abaana ba Isirayiri. So akamanyiiro kagenda kulemesa amagenda go okugatuukamu. Akamanyiiro kayinza kuziyiza kufuna ekyamagero. Yesu yeebazibwe. Akamanyiiro katuleetedde otatambula bulungi ne Katonda. Rather, in fact, katulemesa okutya Katonda kwe kukwata amateeka ge. Haleluya. Okutya Katonda kukwata amateeka ge. Naye olwo ogana kukwata amateeka ga Katonda osigala ng'okola gwe by'oyeyagalira. For example, ku mulembe guno ogenda n'oyenda bw'omala kwenda Katonda n'akuleka n'ojja n'akulinda okwenenya. Bamba oluusi n'obadde nga loojo wadde ogenda kuweereza n'oweereza Katonda n'akukozesa mu maanyi naye n'akulinda eri kasenge kalya k'okwenenya owenenye naye okwenenya n'okukola ki n'okugaana n'akuleka n'atakibiikwirako omuntu n'omu n'asirika. Tuli kamanyiiro engeri gye tumanyidde mu Katonda. Kati bw'omala kuweereza newayitako ebbanga n'oligenda n'oddamu n'oyenda Katonda n'asirika kubanga wakisa akusirikiridde n'ogenda okola ki n'oyenda azifu Katonda talaba n'akuleka n'okomawo n'oweereza n'asirika n'akulinda okwenenya anganzi tokolabekayo ogwokusatu ogwokuna. Kati kituuka ekiseera Katonda n'akulekawo nga n'oluusi tomanyi nti Katonda akoze ekyo akuleseewo. Katonda oluusi n'atuuka ekiseera n'akola ki n'anyiiga n'akwanika. Olowooza abaana batwala embuto olowooza gwegwa busoose okwenda nedda. Katonda akuleka asigala ng'aga mwana wange komawo atuuka ekiseera n'akukoowa. Kati otuuka akamanyiiro ekiseera n'omanyiira ng'entiisa ya Katonda n'ekuvaamu. Era ekyamazima gwewanga owulira ekyamazima from Monday to Monday, from January to January, gw'owulira ebintu bitereera nga tokyalina spirit of conviction. Muganda ng'esookoddeyo obwetereeze wandibangalo gye wamanyiira Katonda ng'omwoyo wa Mukama yavaawo nga the spirit of conviction is not takyalina waawe. Omwoyo Katonda nga yakuvaako dda. Amiina. So mwabanda bakamba buli amazima bwe tutaddayo ne twetereeza akamanyiiro ne tukajja mu kanisa nga ffe abaana ba Katonda. Katonda tagenda kutukozesa. Buli bw'omanyiira omuze n'omanyiira ekyamazima oba togenda kulaba mukisa. Omuze ogwo gujja n'oguwambira ddala obulamu bwo. Omuze ogwo gujja ddala n'oguwambira ddala amagezi go. Kati nga tokyali gwe weekontrolinga naye ng'omuze guli gw'okukola ki gwekontrolinga. Take example. Tugende mu bintu Bible kante ebintu by'ensi tuyigiza ebintu by'eggulu. Kati katuve mu bya Bible. Walirabyeko omuntu ng'alwadde. Omuntu ng'alwala nga bulijjo alwala endwala emu. Katugambe n'asigala n'ogendayo ne bakuwa chloroquine. N'olwala omusujja ne bakuwa chloroquine. N'oddamu n'olwala ne bakuwa chloroquine. N'oddamu n'olwala ne bakuwa chloroquine. Omubiri gukutuuka ekiseera n'ogumanyiira eddagala. Ekiseera kituuka ng'eddagala eryo lye bakuwa terikyakukolera kubanga omubiri gumanyiridde eddagala. Kati kyova olaba omuntu abamu tumanyiridde abaweereza ba Katonda abamu nga n'oba ogamba wa ebyo bulijjo byasaba n'oba ogenda n'ogamba musuma nsabira. Kati gwe wamanyiira eri essaawa oyagala bakusabira eddakiika meka eziddakiika 4 nga bali ku gwe naye n'otuuka mu maaso ga Katonda omwezi wa Mukama naye gekiga n'agamba by'oyagala Mukama bikukolere. Just nagamba Mukama k'omukisa amaze kusaba n'okutuuka n'ogamba naye mbadde manya agenda kunteekako emikono aleete n'amafuta anteeke ku mutwe ansiiga ansabire eddakiika nga 40 nange obemu emizimu just ayogedde ekyo kyokka.
nenga ate waliwo Katonda abantu bayagala nga Katonda kyabadde agenda kukolamu omukisa naye kubanga kati wamanyira nti okujja ne bakuteekako emikono ne bakugwamu emizo genda ne bakugwamu badayimooni okumala eddakiika 40 nti esaala ekola nedda akamanyiiro kasita ng'omubiri gwe gumanyiira eddagala kati my friend naffe bwe tumanyidde Katonda kati omubiri gwe gumanyiira eddagala batikyalina tekyalina buyinza ku mubiri gwo nga tukyasa kukolera nga alternative nga balina okukolera alternative enda balina okunoonyeza eddagala eddala Yesu yeebazibwe nga balina okunoonyeza eddagala eddala oba bakugye kulolokwini bafuteeke ku kwiniini kubanga omubiri gwamanyira kulolokwini kati naffe twamanyiira Katonda kyova olaba ng'omanyiira ekintu sitaani akutega bw'abanga omuntu omulabe kati for example katukozesa omulabe bw'aba agamba agenda kukuteega aba amanyi ekkubo ly'otera nnyo okukozesa aba amanyi ekkubo bulijjo era lyagenda kuteegeramu aleluya kati akamanyiro katwemeza okutuuka kufuna Katonda by'ayagala Yesu yeebazibwe so akamanyiro kyakulwanisa kya sitaani abantu batusabidde kwa notogamba nze gundo oyo bwabulira enjiri tenkolera ne Katonda yamulonda ng'olunaku olwo abantu abalibeerawo be bakola ki yagenda kubeerawo naye ng'owamanya nogamba nze gundi yankolera Katonda tutumanyira mu ngeri eyo Katonda akola nga bw'ayagala naye Mukama wandiise wa gundi Katonda tomulagira tomanyira Katonda yamanyi gyagenda kukola Mukama lwaki toyogera nange okuyitira mu gundi Katonda si bw'atyo bw'ali akola nga bw'ayagala ako ke tukayita akamanyiiro so pointi yange esooka akamanyiiro katta bw'omanyira nga bwengambye omubiri bwe kumanyira eddagala lumu gutuuka ekisaala nogukola ki ng'eddagala ebyo tekyagasa katadde endawutadde bwe batakukyusira ddagala ekyamazima oba ogenda kufa olw'ekyo ekirwadde so akamanyiiro katta tukirabako byaliko mu byawandiikibwa sigenda kusomerayo genda mu kitabo kya 2 Kings chapter 7 ogisome yonna Yesu yeebazibwe bw'otandika 2 Kings chapter 7 verse 1 verse 2 bayibuli egamba nti omusajja wa Katonda gwe bayita Elisha n'ajja n'ayogera olwa Katonda on behalf of heaven n'agamba nti olunaku olw'enkya nga kampigano wagenda kubeerako emmere era abantu mwena mugenda kulya mukute n'ovaayo mukungu omu eyali akulira abaweereza ba kabaka ku mulembe ogwo n'alyoka ayogera n'asekerera nabbi Eriya n'amugamba naye nga mumanyiira newankubadde Katonda akola ebyamagero ddala ekyo kimanyika kisoboka nabbi n'amutunuulira omusajja n'anyuma Katonda n'agenda kulaba n'amanyira Katonda nga Katonda omusajja byayogedde Katonda tasobola kubikola ng'enazawadi alaba Katonda talina maanyi gasobola kukola kino Yesu yeebazibwe kiringa kati omuntu n'ajeekwala nabbi wa Mukama ng'awulira oyo ya Mukama n'amugamba nti by tomorrow mu Uganda tewajja kuddamu akalwadde n'abalwadde bajja kuba bawonyeze bonna ate teri omuntu agenda kuddamu kebwa ng'alina akawalwadde kala niwavaayo mukungu n'agamba wa Elisha kyavayima n'agamba nti kubanga onyoomye era omanyidde Katonda n'otuwa ku this extent ogenda kugirabako emmere eno naye togenda kugiryako Stole mpanvu kituuka ekiseera emmere nekola kino ng'omusajja Mukama ekigambo bwe kyajja Katonda n'aleeta emmere Isirayiri n'ebeeramu emmere omusajja kabaka n'amapointinga ono yali ekigambo kyali kiddeko nti ogenda kugirabako yali amanyidde Katonda ogenda gyako naye togenda kugiryako kabaka n'apointinga ono mukungu n'omukungu n'atadde amagezi nti bamugambye ekigambo kino ne bamuteeka ku mulyango adayiretinga abantu kati ku lw'enjala abantu gye baali balina ne bagenda bamukola ki ne bamutomera ne bamugwira ne bamulinnyira n'afa ekigambo ne kikola ki ne kimutuukirako naye lwaki kimuleetera okufa kamanyiiro tusitopinga okumanyira abaweereza ba Katonda tusitopinga okumanyira ekigambo kya Katonda tusitopinga okumanyira Katonda kubanga tumanyiridde Katonda ne kisukka kati akamanyiiro katta omusajja ono yafa naye ng'ekimusa kiki kamanyiiro Yesu yeebazibwe abanyankole balina olugero olugamba nti ndiko okubituula ekinya kikagira mu kiyungu
erife abawulira oluganda abanyankole balina olugero kantufume mu luganda abanyankole balina olugamba tinga bulijjo bwe bibeera bya bulijjo omunya gwajjira mu ffumbiro lwaki gw'omunya bulijjo gujja nugulinnya nugulaba omuka nga guva mu kyoto guli mu kyoto bulijjo omuka gukola ki gujja nugubeerawo bulijjo nugugenda omuka nugugwako n'enkya n'omuka nugukola ki nugugwa ne this time gwali simuka gwa bulijjo this time effumbiro lyali kwatiddwa omuliro kati bagezaako okuwoninga ki omunya vaayo nugamba wa bya bulijjo bulijjo niko kubituula abanyankole we bagire olugero nolugamba nti akamanyiiro bulijjo bwebityo bwe bibeera omunya gwajiira mu ki gwajiira mu nju mu ffumbiro this time tugwali mu ki tugwali muka gwali muliro naye kubanga kamanyiira gwali gumanyidde gwe nogamba mwogere bye mwogera mwe mumanyi muganda wange oyinza kwanga omanyidde katonda nga budakiika katonda nobikola nasika noyenda nabisika naye ku mulundi katonda agenda kukuvaamu ogenda kujjayo ekyuka bayibuli eyogera kya mu Zabbuli 5 okutanga nga kunyirwe mukaga ng'ogenda adda n'oso wansi waliwo watuuka walunyirwe waliwo wa 19 waliwo wa 20 ndowooza gwa 18 wa 19 n'agamba nti bino byonna wabikola n'ensiika n'olowooza nti nenkana wamu naawe naye ndikuva ndibijjayo nditeeka kimu ku kimu mu maaso go ndikunenya abantu bonna nga bakulaba lwaki kubanga omanyiridde katonda nekisuka so muganda wange akamanyiiro katta akamanyiiro katta bana bagamba nti balina experience ebintu bya katonda teri muntu alina experience ntukoyina experience mu bintu bya katonda tekola mu bintu bya katonda ekikola kyekyo omwoyo kyakugambye yesu yebazibwe amazzi gateranya okutabana abakugwe bayita nti bo bagamanyi agasonga bulijjo ga bulijjo ku mulundi guno nga siga bulijjo so akamanyiiro kakola ki katta akamanyiiro kalemesa omuntu okutuuka ku kyamagero kye can hinder someone from accessing his miracle or her miracle nekakuziza akamanyiiro nekayimira mu maaso go omusajja yesu ayogedde bulungi n'agamba mu nsi yaawa mu Sidoni waliyo omukazi naye nga baliyo abantu bangi abalina kibanamwandu bangi abaliyo nga balina enjala naye abaliyo bali bamanyiira katonda yesu yebazibwe kyova olaba my friend muyinza kubanga mujja bangi nga muli mu kyaki abamu ne bakola ki abamu ne bawona abalala ne baddayo nga tebakoze eki tebawonye noti because katonda tayagala kubawonya naye mu bo waliwo bamanyiira katonda yalinda omusumba omukulu yenga for example kankwese nga tata waffe jjajjaffe mu bulokole mu basumba ffe musuma ya kayanja oyinza kugenda wa kayanja nga gweoyagala kayanja yabakola ki ng'olindidde katuyanja nti yagenda kusomesa olunaku olwo yagenda kusabira abantu ebyamagalo bibeewo olunaku olwo aleete mutabani we nga mutabani we yagenda kujabuulire nga katonda yali yateekateeka nti omuweereza oyo katonda yagenda kusumulula naye kati okubanga bamanyira katonda kubanga gwosaliro katonda naga n'ogenda omusajja n'asaba abaddaze n'anointing ekusumula abalala ne babona bakkiriza omuweereza katonda gwe n'ovaayo n'okoma n'ogenda bwebityo bwebiri bayibuli kyebeega ku mulembe gwaki ku mulembe gwa nabbi oyo Eriya nabbi omulembe gwa Elisha waliyo bannamwandu mangi abaalimu yanga enjala naye nga bameka bawona yesu yebazibwe bamumanyira for example take an example omanyite ekanisa bw'emanyiira omusumba there is this saying gyebatanya okugamba the anointing you respect is the anointing that will work for you amafuta gossamu ekitiibwa ge mafuta gagenda kukolera oba oyagala oba toyagala amiina ekitegeeza kyobala kati oyinza kujja abantu abali mu kyaki abasemberedde musumba abadde kumpi n'omusumba tebafuna byamagero tebawonyezebwa in fact bongera okuba obubi n'okwogera ebintu ebitaliiyo omanyi lwaki
kubanga mumanyire omweza wa Katonda mumumanyire mulinga ku mulembe gwa Musa ne baganda be Aroni ne Miriam tukabagamba naffe Mukama ayogeramu naffe Katonda si bw'atyo tumanyiridde Katonda ne tusuka baganda nange tukomye guno omuze tukomye kino ekyokulwasa kya Sitaani kyakozesa bw'oba ng'olina ng'obadde omanyira abaweza ba Katonda kitte kola Katonda kyakusuubira okukola kola Katonda kyakusuubira okukola do your part and leave everything to God. Si gwe kugamba nze musoma guntankolera ani yakugamba nti gwe weeronderako abaweereza banakukolera Katonda yamanya abaweza byateekateeka kati waliwo for example nga kankosenga example ya mami waffe musuma ffe I love her kubanga yatufudde kino kye tuli waliwo abantu Katonda yabateekateeka nti bajja kuwonera mu mikono gye naye kati waliwo abantu nga Katonda yabateekateeka nga nze nyina okukola ki balina okuwonera mabega wange n'omusuma Esther n'ogwabasale twagenda kukola ki twagenda kuwona ng'eyo Katonda bw'atyo bwe yakikola kati gwe nojja n'osanga bambi musuma Esther olunaku olwo Katonda mudayirekitinzi amulungamu n'agamba teekako mutabani wo Eva n'abuulire nojja n'ogamba wa nze mbadde manyi musuma Esther bw'ali n'olyoka ojumulira n'ofuluma n'otamba n'ogamba nze oyo tankolera naye nga Katonda tebamubulirira Katonda gwe yateekako nga gwe yateeka teyanto kyamagero kyo kiri muntu oyo nga nogota that's why abantu tutambula amachachi you are from church A you are going to church B or mu church C bona ate bw'ogamba nti tubikola kubanga lwaki wanyuma omusumba wo noloza n'omusumba wo mu kanisa y'egindi yagenda kuwonya nedda Katonda si bw'atyo bw'ali ekanisa efuuse malaaya abantu bamanyira abasumba abantu bamanyira amafuta gabaliko abantu bamanyira abaweereza ba Katonda in other words tumanya ne Katonda abakozesa gwe n'olowooza togenda omusuma guno Katonda ng'akugamba my friend olina okusooka okoloddeyo mu maaso g'omuweereza otule wansi w'omuweereza wange omukisa gweyo naguteeka amiina so akamanyiiro kalemesa omuntu okufuna ekyamagero Yesu n'addamu n'ayogera mu lwakumeka olwabimusanvu n'agamba nti era waliwo abantu bangi abagenge mu Isirayiri mu biro byani bya Elisa nabbi tewali n'omu ku bo eyalongoosebwa wabula Nayamani yekka Omusuuli Nayamani alongoosebwa ku mulundi guno katugambe nti Isirayiri yali kanisa Naamani yali tasabire mu kanisa eyo yali wagwanga eddala ze yali wa kanisa eddala ze respecting amafuta g'omuweereza wa Katonda respecting Katonda omuweereza Katonda gwaweereza amafuta ngalyoka gakola ki gamukolera naye bonna Bayibuli egambye nti mu Isirayiri teri mugenge omulala yawona ku mulembe gwa Elisha nabbi naye nabbi yaliko amafuta agawonya iye agawonya ki abagenge mu Isirayiri baliyo iye naye bawona nedda lwaki bamanyiira omuweereza wa Katonda they did not respect the anointing upon the servant of God ne Katonda yenyini tebamukola ki so tukomye akamanyiiro nsigaza eddakiika nga 5 n'omukumaliriza olunaku olwaleero sigenda kumalako obudde bungi Yesu yebazibwe akamanyiiro kagoba abantu kabajja mu presence ya Katonda my friend abantu bangi lwaki nabo baweereza ne kubanga bamanyira Katonda baweereza by experience not by the Spirit of God ng'omwoyo Katonda yavaako dda yabavaako muweereza ndaba ebintu bya Katonda tobimanyira Katonda okubikula ekyawandiikibwa kitegeeza nti okubikula kwakweddeyo ayinza kujja mu ngeri endala nakikubikula obulala ekigambo kya Katonda kyova kirakira kipya toweesibanga ku kintu kimu weesibe ku mwoyo wa Katonda tuweesibe ku revelation emu Katonda gyakuwadde n'ogibuulirako okumala emyaka 10 nga gy'oliko Katonda gyakubuulirako tubeere dependent omwoyo wa Katonda tweme kumanyiira akamanyiiro kalimu okujja n'ogaluza nti Katonda bulijjo bwe manjo Katonda nze mukwogera Katonda bw'aba alina okwogera nange nyina alina okuyitira mu birooto ayinza butayita mu birooto ayinza ate kati kujja n'ayita n'omuntu atalokokanga najja n'ayogera ebigambo naye nga Katonda yayogera ate Katonda n'ayijja n'ayogera n'ogamba ono si ye Katonda si Katonda naye nga abadde Katonda yayogera Balamu bulijjo yali amanyira Katonda nga yalowooza Katonda kubanga nabbi amanyi Katonda bw'ayogera ku mulundi guno Katonda ayogera mu mbalaasi kubanga amaaso ge gaali gazibye nga amanyinde Katonda nga talina bw'asobola nakwogeramu naye Katonda ng'alina okwogerera mu mbalaasi Yesu yebazibwe
Twekomye omuze ogw'okumanyira Katonda n'abaweereza ba Katonda. Respect them. Otherwise, instead of kubajjako omukisa abaweereza Katonda, tujja kukomekeza tubajjako ekikolimu. Omusuma oyinza kumujjako ekikolimu. Not because nti yakolimidde. Naye ng'otamategedde kyakukola. Nongera n'osanga oyogera ku muweereza Katonda. Kamanyiiro. Ani yakugamba oyogere ku baweereza ba Katonda? Nova wali nga nebyogera tibiriiyo n'omusibako amatu gaaki. Kazifu Katonda olowooza Katonda ataliiyo. Oyogera ku Katonda kubanga Bayibuli egamba ani oyo akwata ku oyo gwe nafukako amafuta. Katonda bw'aba amufuseeko amafuta yali musalira omusango. In other words, right now abaweereza Katonda katugambye avudde ku mulamwa. Ogwange si gwakumwogerako naye ogwange gwakumuyigirako. Gwakumuyigirako kiki ekimuleetedde okuvaako. Nange nze omwana akula ali mabegaawe ate nze kyentalina okukola nange nemu okugwa to fall in the same trap gyavuddemu oli. Kyekirina okukola. In other words, that's the revelation. Tubayigireko ensobi ze bakoze ffe tuleme okuzikola ki? Tuleme okuzigwamu. Ekyamazima Musa yali akoze yali akoze ensobi yali abaze omukazi Omu-Ethiopia wano Omu-Africa nga Katonda yambagaana. Bali boogera nga eringa sense. Naye maaso ga Katonda nga yamanyi gasalira abaweereza b'omusango. Miriyamu ebigenge ne bigenda ne bimukuba ate nga Musa alina okuddamu abegayiri gwe badde boogerako. Ako kaki kamanyiiro. Haleluya. Akamanyiiro kagoba abantu ne kabajja mu presence ya Katonda. Akamanyiiro kalemesa omuntu okutambula kwa Katonda mu bulamu bwe. Gwe muweereza munanga ayagala kuweereza Katonda. Tekomye kumanyira Katonda. Be humble before the hand of God. Weto waze wasomukono gwa Katonda. Katonda yenyina akukozese mu ngeri gy'ayagala si gwe gy'oyagalamu. Katonda akozese mu ngeri gy'ayagala nga si gwe ky'oyagala. Kyeyakuteekateekera kyaba kukola ki? Kyaba kukozesa. Amina. So akamanyiiro kano, take for example, kama example endala. Tuyina olugero mu Lunyankole, gye bayita this caterpillar. Owitu tujeta Kanyamugomba ina Lunyankole this caterpillar eno alya kasooli abeera mu kasooli. Owaffe tugiyita Kanyamugomba. Luno olugero luki kye tusa kuliyigiramu. Kino ekiseera kyatuuka Kanyamugomba ye abadde mu kasooli. Ku mulundi guno baze batema kasooli nabamujja mu nnimiro bamutwala waka akole ki? Bamufumbe. Bagamba Kanyamugomba kana akawuka nze bwendyo gawula bagamba vamuki vamu kasooli tugenda tufume kagamba mundeke musoke mundeke mbere nga akyali ako bwe mba munteeka mu sepiki nga mujja kwekutabira ebyokungulu nja kuba nange nga nvaayo ngagamba oke. Ne kituuka